Yes, all right. Webali nyugwe yekumi deko Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekulete la wuli update yu na yu na ira nkwagalize chemisane chirunji. Enye. Wawula nyongero kujukiza ntewelabilo kusubscribinga, ntewelabilo kona mu notification bell, osobola kuba ngofuna notification za wuli update yu na yu na jetu watu kutelede yu. Kumulundi guna mauli egemba lete dega sanyu nyo Eri Obuganda ransonga omutanda Alabiseko Eri Obuganda lunako ralero. Oluvanyuma lwa mauli agaba dega itingana ku social media platforms ti omutanda Alabika yafude. Kumulundi guno omutanda mama Nabagereka wamune katikiro wa Buganda Alabiseko Eri Obuganda eranga baba deba mbade nga bawomye nyo. Jukira nti abantu bonna bonna babadde mu kwedaliikirira emitima gibadde gibewanise oluvannyuma lw'amawulire agabadde gayitingana ku social media platforms nga galaga nti omutanda Alabika yafudde ng'era amawulire gano gabadde galaga nti omutanda yafa olunaku olwokusatu. Amawulire gano geraliikiriza nnyo Uganda wamu ne Buganda n'Abaganda bonna bonna abali mu nseze njawula, abali mu diaspora, abali ewa, era abantu obwedda bakomitinga ebintu ebyenjawula, abamu obwedda bajja mu inboxes zaffe nga batugamba, oba muyise wala mutubuulira amazima nti omutanda afudde okusinga okutubuzaabuza. So, abamu obwedda balumbagana Katikkiro Charles Peter Mayiga mu bukambwe obw'amaanyi nga bamugamba tuwe Kabaka baffe, tubuulire ekituufu ekiriwo. So, ebyo byabaddewo oluvannyuma lw'amawulire ago okuyitingana. Abantu batuuse n'okwagala okunoonya Charles Peter Mayiga ng'oyo ye Katikkiro wa Uganda bamukwate ababuulire ekigenda maaso mu Buganda. Babadde banakuwavu nnyo olw'amawulire ago newankubadde gabadde teganaba kukonfamingibwa. Jukira nti amawulire gano okuspreadinga ku social media platforms zizonna gatandikidde ku blog omu amanyikiddwa ennyo ayitibwa Fred Lumbuye Kajubi. Era nga ye yasoose okugateeka ku social media platforms ze ng'alaga nti n'eggwanga essaawa yonna ligenda mu kattu, ligenda mu buzibu, waliwo ekigendo beerawo ekinene ennyo. Kakati n'ekyo kye kyaleetedde bannayuganda bonna bonna okweraliikirira. Bannange, abantu beebuuzizza ebibuuzo bingi nnyo nga bagamba nti kiki ekigenda mu maaso mu Buganda yaffe. Abalala baze mu inboxes zaffe nga we nabategeezezzaako nga batusaba nti tubeere straightforward, tetubabuzaabuza olwonno nga balowooza nti Kabaka waabwe byaddala yafudde nga tubayita wala. Abalala mu bukambwe obw'amaanyi balumbaganye nga Charles Peter Mayiga. Jukira Abaganda abamu babuusabuusa Katikkiro ono Charles Peter Mayiga balowooza nti akolera gavumenti eno yennyininyini eya wakati. Era obwedda bamulumba nnyo mu bukambwe bw'amaanyi nga bamugamba nti komyawo era tuwe Kabaka waffe. Olwo nno zezo comments ezabadde nga ku mawulire ago. Era abantu emitima gyabadde gibewanise nnyo nga tebamanyi kigenda mu maaso. Naye guess what, omutanda Alabiseko olunaku olwaleero wamu ne mama Nabagereka wamu ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga. Kati nno kye nkusaba gwe omulungi awuliriza wekumire ku Trendy TV East Africa, tukyakuleetera updates nyingi nnyo era tukyagoberera na buli mbozi yonna gye tuba tukutuusizzaako. Wekumire ku Trendy TV East Africa, tewerabira kusubscribinga, tewerabira okukona mu notification bell, oberenga ofuna notifications ku simu yo eza buli update yonna gye tuba tukuteereddeyo. Trendy TV, yeah.